Wilson on Serwadda okuchalo senga ekisanga mu town council wa Kisee yeganidde bamulekwa babiri mulumbe nabategezanga watali kitaabwe ng'ekyama kino abadde akikumidde ebbanga. Directed them by another family. Moreover, they are not belong to me. Today, just surround us. I don't understand. That is it. Agamba nti bulijjo tayagala kuttula nsonga eno kubanga nyabwe abadde ne pulesa bwati abaana bano n'abagobera ddala maka ge obutaddayo. Omusango gw'ekiro kutwala ebirango. Abantu bano bonna bonna bawulidde ebirango. Abaana babiri. Kino kintu kya munyo. Abaana babiri n'abayaaya abalala babereka ssente. Maama waabwe ayinza okubaga. Abaana abo bayinza okuba nga babenda. Mulimba tesaagala kifulumye kuba mukazi wange yandikudde eri n'azirika nga kimutaddeko. Naye batandika dda okuntawaanya ababiri. Ategeezezza nti mukyala w'abadde amulinamu abaana bataano wabula nga babiri bano si babe. Bino okubaawo kyaddiridde olunaku lw'eggulo eyabadde mukazi wa Serwadda ayitibwa Enida Nantume okufa ekibwatukira kyokka Serwadda n'asalawo omugenzi bamuziikirewo ekintu abaana kye baaganye n'ab'ebukojja bwabwe nga bakulembeddwamu kojja bwe yategerekiseeko erya sekandi nga bagamba nti omugenzi teyabadde musiraamu. Bakutte emiggo ne bagoba kitaabwe mulumbe nga bamulangira obutaba na mpisa ekimutuusizza n'okuwera amateeka ku buko. Olwaleero nga omusiraamu ng'ate si musiraamu lwaki bamuziika leero? Bo bapima wali eri ku kijja wali ayina w'ettaka ajja azungira mu bantu abayeewummulira edda ajja atya ku kijja n'omufuje yabadde eri yagobyeyo namugobe yamusebusebuabembuga babagaanye abamulekere bebatetonakubebaagala. Abaana abeeganiddwa Serwadda bali babiri era nga bonna balenzi nga ne basinze okugaana kitaabwe okuziikirawo nnyaabwe kwaba abataano be badde balina mu bufumbo. Naye ab'ekikaabo mazze otwempa walinga ogenda okukola ki? Ogenda mu maaso neki? Enteekateeka zonna. Era olwakisaawa 10 ez'okumanya ensanga wa brother waffe nabadde nkomawo naye mu mmotoka naŋŋamba lwaki mutaddeyo ebirango essaawa mmeka? Kusaweza kuzika kubere kwanje ne mugambo baddewo. Abapolisi babiri okwabadde nali mu ngoye eza bulijjo batuuse ne bakakkanya embeera eyabadde esajjuse. Serwadda yagiddwawo era amangu ago olukiiko ne lutuula ne lusalawo omugenzi azikibwe olunaku olwaleero. Naye olukiika bwe kitudde nga bannannyini mufu ne bagamba nti aa tebajja muziika nga mwana muto okuziika kubeerewo okw'enkya. Enkya ya leero abantu bafumbye obuugi n'emmere nga bwe gubeera mu lumbe ne basabira omugenzi n'oluvannyuma n'aziikibwa ku ssaawa 10 ez'olweggulo esenge mu disitulikiti ye Wakiso. Wille Mutyaba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV1.